Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Hello. Alo. Hello. Gyebaleko ssebo. Kale ssebo, nawe gyebaleko. Nze bampita mukunja wa BTFM, program Sisimuka, wano mu Ndobeso. Obuzibu bwe ninamu, enjagala onnyambe. Nina muganda wange. Twawula taata naye nga maama y'omu. Mwawula taata naye maama y'omu, naye eraba muganda wo. Mwana muwala naye afuukidde obuzibu. Afuukidde ekizibu kyennyini. Kiki? Omwana mwekubaku, mwejjako, mugamba oli muganda wange naye ye ayagala ate tweyagale. Ebigambo byantabudde naye ne kinsukkako ne ŋŋamba. Kati kiki kyakola nawe ekiraga nti oyagala mweyagale? So, mu mbeera eyo kati abeera wuwe nange mbeera wange. Naye ng'era abooluganda mukyaliraŋŋana, n'ogendayo ewuwe oba najja ewuwe. Kati bw'ajja ewange, n'omwalira mu ddiiro, n'osula mu kisenge. Ogenda okulaba akaseera ng'avuddeyo ate yeevumbise mu buliri bwali bwereere, kale ng'ateekawo embeera eraga nti omwagale. Bannange. So kati ne ndaba nga kinsuseeko, ne ndaba nga tekijja kukola. Kaakati gwe ki ky'oyagala? Anti kati nze kye njagala byantabudde dda. Kati neebuuza ŋŋambe maama nti mbimugambe ne kintabula. Kati kye nakoze nange njagala omuwala ndeke, waakiri maama ye kale sijja bimugamba naye k'abiwulire ku leediyo kuno. Njagala maama ye akiwulire ku leediyo. Kaakati omanyi kye tuba tugenda okukola, gwani? Nze bampita Isima. Isima, kye tugenda okukola. Esebo. Gwe ngenda kukuba essimu. Oyogere naye. Esebo. Nze tuwulire naye nze okutandika okumulobesa, bino byammwe bya famire. Kati gwe togenda mulobesa, ogenda kukuba ssimu njogere naye. Kati gwe nze njagala oyogere naye, mubuuzeeko oli otya, gyebale. Tuwulire, maama, mbulire bw'ayogera. Nange awo kwe nja okufuna kwe kye mugamba. Kale, sebo. Beerako ku ssimu, tovaako. Esebo. Esimu ogiwulira? Sebo. Wanse. Esimu ogiwulira? Sebo. Hello. Hello. Wange sebo. Wasize otya? Ani ono? Nze Isima. Oh, bannaye mukwano sita ate oli otya? Nze siri sweetheart wo. Ate lwaki naawe? Siri sweetheart wo. Naye ebintu by'okola nze sibyagala. Ate lwaki Isima? Sibyagala, sibyagalira ddala. Nawe Isima, lwaki oneeyisizaako bubi bw'otyo? Okweyisa obubi ki ky'otegeeza? Gwe ky'osibawo tokitegeera. Tokitegeera, baby. Nze toddamu kumpita baby. Otokimanyi nti gano agugaba mawano? Nedda, nedda, nedda. Kati kinoonyerezeeko, ojja obuuze omuntu omukulu nti amawano kye ki? Nedda Isima, nedda. Nze siri muganda wo. Kale bw'oba toli muganda wo, genda obuuze maama wo nti Isima mba muyita nti, awo ojja kutegeera. Gwe Isima ekikwogeza ebyo byonna byonna olw'okuba olina obwo obuwala, Isima ngenda kukwagala. Ate onanjagala sikwagala. Nkuwonye n'obuwala. Kiri wano. Gw'osaaga, ky'osobola tokitegeera. Kale kati Tokitegeera gwe nkubuulire. butayokko buyisa ondabeko. Ye oli luddawa mukwano? Tombuuza gyendi. Etuuli nze olaba ne maama akimanyi. Wabula ate togamba maama nti akimanyi kumufuula musiru. Maama Olw'ensonga lwaki akimanyi. nayagadde abiwulire. So, nga ate awulira atya? Tasobola nabiwulira naye nga maama akimanyi. Toli luddawa Nina- oli wakanzije. Nina ne bye ngenda okukola nze ndeka. Oli wakanzije. Naye tuli ku ki? Siiba bulungi n'obusiru bwo. Ate onvuma nedda nno. Isima jangu owulire ky'osuubwa gwe mwana gwe nkikuterekedde emyaka. Jangu jangu nze nkulinze. Naye tuli ku ki? Anje? Tuli ku ki oba? Ate ku ki toba tobimanyi. Jangu nze Nakugambye nkulinze. aguma wano. Naye gwe Nze naye totegeera. tonyumiza ebyo nti byamaanyi saagala kumanya. Kale bw'oba toyagala kumanya kati sijja naye era ojja kumanya. Ojja kunjagala Isima ojja kunjagala. Gwe weekalakaasa. Kale sisobola wakiri ngenda ku mbwa. Nja kukola Ate embwa Nakawere. ekikyamu tewerabidde. Sisobola ngenda ku mbwa wakiri eyakazaala. Bw'otyo bw'ogambye. Ye Bw'otyo bw'ogambye. sisobola ngenda ku mbwa Ky'oliko eyakazaala. okitegeera ggwe. Wabula gwe muwala gwe olina musiru kubanga siraba muntu atategeera nga ggwe. Kye, gwe nno mmanyiira mpola mpola ojja kuntegeera. Totegeera totegeera gwe weeraba. Ojja kuntegeera gwe weekalakaase. Tumbaavu. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda simanyi oba singa zoba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri yo kajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu. N'akugamba ki? Naŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Eh, kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku lediyo. Iye nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Eh? Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.